Ssebo. Eyasiibye gaayamu neetomira. Eki? Ekikajjo. Ssebo. Naye gwe abaana bateeka obwongo mu kunoonya ssente e Kampala wano. So creative. Kakati olaba nga eno concept simanyi era abaswangize bakoze jeri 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 kan bagijja ku mwana wa bbaafu. Akwata ebbaafu najja n'agikwata n'agisawo namusanga nakisi namusanga nakunnassa n'agibuukirako najja n'agyetoololera mu bwati n'akola ki e, alanga ebbaafu eh, n'akulaga mbu eh, temenyeka n'ogamba eno ebbaafu nina ogigula twajja jeri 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 naye bakola jeri jeri kani how are you? Bakuba clients baffe naye ma very nice. Waliwo omuntu gwogamba tabakuba wange singa ali mulago. Naye ekindi ku mutima nabo kibali ku mutima. Bosi tekibaliiko. Kwekiri nga gwakola come and be my worker, come and see for yourself, n'okuba gundi n'okuba gundi era no nga babeera music nga babeera music oluyimba olugaana, not the campaign but the song. The campaign is successful because ekola. Now I'm talking about. Musiru Buganda kumbukya wuuno nno tuli mu kisiibo naye abaka